Bino bikulu kokolo wa mabere awona okwetangira kukira okujjanjaba wekebeze kokolo wa mabere lero Dr. Nankwanga Annette musomesa e Makerere University era omusawo akolere ewandegeya ku kizimbe kya Vapas Towers obutafaali bwa kansa naddala ow'amabeere bulinga beeranga bizimba mu mabeere naye ate bumatipulayinga kangambe kiyita okuzaala buzaala nnyo bwe buzaala bwe bugejja nekifuuka ekizimba ekinene ennyo ekiri mu bbeere so bw'obulwamu nnyo okwekuwekebeza ogenda okwesanga nga butambudde nga bugenze awalala ate ekitali kituufu kasita bugenda awalala kansa tabeera mwangu wa kujjanjaba okay kirungi nnyo omuzuula ng'akyali muto mu stage 1 oba 2 naye bwagenda ate mu stage 3 ne 4 aba akuzimpeewo aba agenza atambudde oluusi agenda mu bwongo oluusi n'ayingira mu mawuwe oluusi n'atambula mu organs endala so kati kirungi nnyo genda ne weekebeza ale n'otandika obujjanjabi kyemba kupitiza nti abo abazudde nti balina kansa mwejjanjabe mumaleyo obujjanjabi kuba kansa awona naddala abo abali ku stage esooka oba ey'okubiri aba awonera ddala ne stage ey'okusatu tolemu agezaako kuba tomanya mukama ayinza okuyamba n'owangalayo emyaka gyo ng'etaano kumi era olina okgenda n'omalayo obujjanjabi tebabatiisatiisa nti obujjanjabi bubi bugenda kutta biki nedda olina kulya bulungi era n'okwerabirira so that omalayo eddagala eryo lye baba bakuwadde banange nakikola ne nkiyitamu ne mpona kale mbakubiriza bino bikulu kokolo w'amabeere awona okwetangira kukira okujjanjaba wekebeze kokolo w'amabeere leero